Nze RA 10 46 36, enamba gyenkozesa essaawa zino, naye nga nyina enamba bbiri enkadde n'empya. Enamba enkadde eri 014 800, enamba enkadde enamba empya nagifuna 98 Okay. Public House emaze okujja kasiringi ng'agyokezza, lwenfuna enamba empya ya 10. Nafuna ne bareporters abava Nabisojo, lwenfuna enamba eya 10. Okay. Ndiranzikopo na jambala 97 ng'ennaku z'omwezi mukaaga mwezi ogwokubiri. Otali bwe tutandika emaddu, waliyo kopola lukwago nga musirika akola kugombola ekanoni fe yatukunganya okutwala mumagye 95 omwezi gw'omwenda. Okay. Ennaku z'omwezi 3 tuyingira amagye. Lukwago bwatutwala yatuusiza mu kigo emaddu. Mu kigo emaddu twasangamu abantu bangi, betwasangamu benzijukira, twasangamu Faza Musanya, netusangamu Faza Kakoza, ne Faza Semanda. Nebatutwava emaddu bamaze otuwandiika, nebatutwala mu Kibimba, omugaba gwe Kibimba. Netwasooka okumiitingira ku Salim Sale. Okay. Soko mumiitingirako. Twali abaana 9 93. Ffe mukutugamba okusooka bazadde baffe bali batuwaayo balukwago. Ffe baatugamba nti tugenda kusoma. Naye tugenda okusoma, tugenda kusomera Tanzania. Ne batuwaayo nga tugenda kusomera Tanzania, tugenda ku mpaka Tanzania. Ne tugenda. Bwe twatuuka e maddu wa Father Joseph, mwe twasulamu ennaku bbiri mu kigo, tuli atunywa. Ne batugyamu ekiro saa zaali mukaaga, ne batwala mu mugga Kibimba. Waayita essaawa nga 3 zokka nga tutuuse mu mugga Kibimba, Salim Sale n'ajja ne kasiringi. Ne batumiitingira mu mugga Kibimba. Bwe bamunupiite otumama tumiitinga sali saanga mwenda nga batumaze kusoba ntandikira okutambula. Twayita Kifampa, ne tukwata ekkubo eridda e Kalungu. Ku kigere bwe twatuuka ku mugga gwa Katonga, ku Sala. Ne patulinyisa ku lusozi baluyita Sala. Gye twakolera training. Ekinzi kya magye, ntuuka nkyaza mwannyinaze wange. Bwe nkyaza mwannyinaze wange, ewuwa ewaka ku mulimu Mbuya, Mubarak Mbuya. Bwe wali osula. Kati yewe yatu. Nani nyumba yange Kitintale. Naye nga nyina ni nyumba Mubarak. Okay. Kati Kitintale wali wafunda obuyinza bwa obumanyi n'abaana. Ne wafunda ninga mwannyinaze kati nga gyali bwomu kabeere Mubarak, n'okuza agenda okumalawo kabeere Mubarak. Kati wabeera Mubarak awo, ajja nga omanyi nti omuntu wabanyirira ajja akwanibwa dokita omu. Dokita amukwana yali mulwadde. Kati gye mbataako bewulira bangamba mwanyi okayagala gundi mwadagala gundi mulwadde, kyenva ngamba kyenva muyita namugamba mwannyinaze batudde nti mpulira oyagala omuntu gundi kituufu. Nangamba nti mwagala tugenda kulyanko, nemugamba mwannyinaze naye wanze ta singa wambuuza sajja mulwadde. Kati obusungu bwa mwannyinaze bwe namugamba ekigambo ekyo agenda abuuza omusajja. Tewamu oli mulwadde, amubuuza ani agambye. Mwannyinaze yangani tiwangani tiba mugamba nti oli mulwadde. Omusajja yateeka ekigambo kubulamu mu mutima gwe. Era kikyanzija mumagye. Kikyanjiisa mumagye. Kubanga nagamba mwannyinaze nti oyagadde omulwadde. Era kati bonna bafu. Bonna bafu. Ne mwannyinaze yafa naye yafa. Mwannyinaze bwe yamala okulwala yajja ewange, nangamba mwannyinaze tiwangamba nkirabyeko omusajja afudde. N'eddagala sijja kunywa. Era yali gaana. Sitakole yafa. Yakolagana ne director wa records. Ne banzija mumagye nga sinaako lizo nyo nakyenva mumagye. Bagenda mu ebombo mu records. Ne babuuza nti yakola ki. Siriko nti oba ndi mukadde, siriko nti oba ndi mulwadde, siriko nti oba nazza omusango, no. Era simanyi nsonga lwaki nemukwange ne mu DCI bawandiikamu ekigambo kimu discharge. Ningo yali omulwadde nti bansiibudde ku kitanda. Sinanyi kye namanya ze bankera kumanya kunga ntwala emundu kwamula. Ningenda kuba muninzaayo emundu, naye emundu gagenda kugenda mu office. Natuka mu office nga ngamba genda olipootinga embwa. Enda kasongola. Wano nyo
somereri na teka teko umuana umu magezi. No kutia mukama. Agape Christian Secondary School e chungu mukono. Jobo mutuwala. Somerolia one elevo. Eriaba wala nabalenzi. Eranga lisomesa arts ne sciences. Ria wandisi wa ministry yibia njigiriza. Eranga lina na UNEB center number. Science ne computer laboratory. Ziju debi koze sebua. Eranga vayine bie mikono. Sakebi obuli minobulunzi. Endebi dila yabana nunji. Nebi okweri indabidi guru guru. Anti-security cameras. Weziri kusomero. Bafa kubitone bia abana. Okuita mkuyimba nebi emizanyo. Balina bursaries okuva mu America. Nembu wakaba kabu wa Buganda. Agape Christian Secondary School. Basange chungu mukono. Ochamira ku Bank of Africa. Kilomite mune chitundu ngo tuse. Bakubide kunoti musanvu musanvemu. Bibiri kuminanya. Bitano chenda mubiri. Oba. Noti musanvu tano nya. Bitana atano mubiri. Bina chenda monana. Agape Christian Secondary School. Trust in divine providence. Chinkola bulungi nti nona ku olwaleero negatiddwako omulwanyi omulala nga si mulala na ye mwami Maguru Joseph nga tugenda okubanga tuwayamu na ye anaatubuulira ebitiibwa bye ne tubanga tutambulira awo okutwaliza omu nsanyusa okulaba mbuulize ku bannayuganda abo batulaba bannayuganda nsanyusa nnyo bawuliza nsanyusa nnyo okuba nti nsobola okuba ndi balabako wow. Omuntu ayagala okutegeera njagala weyanjule. Gwani nze njogedde Joseph Maguru n'omusajja eyaliko omusirikale oteekeddwa okubanga mulina eneeyanjula gye mweyanjula. Nze RA 104636 ye namba gye nkozesa essaawa zino. Naye nga nyina namba bbiri enkadde n'empya. Namba enkadde it is 014-800. 014-800. 800. Ye nambe enkadde. Nami mpenda jifuna china na munana. Okay. Republic House ya 10. Okay. So, oweyanjude RA. Na ye kopolo, sajenti, ani? Ndiranzi kopolo. Na jambala china na musambu. Nda kuzo mwezi mukaga. Mwezi ogwo kubiri. Lance Coppola. Yes. Ate ya soka yu wali kudalaj. Lance kuna jambali ya kuna namba ya soka ya 14. Hey. 014. So namba ye chuse. E chuse mazo namba ye ya chuka. Na nina Lance Coppola. Hey. Okay. Kwa ingiro otia, utaluno luku sanga wa era o ingiro otia. Utaluno, denu sanga madunga ansoma. Kusiyu. Kwa nari nsomera. Nga Father Joseph ya Amperera. Tatagwari yangu wa sanga ya Amperera. Utali weruta andika imadu. Wali yo kopo luku wago. Nga musirika akola kugombole kanoni. Feyato kunganya. Kutuwala maje. Chinanda mwe tano. Mwezi guo mwenda. Okay. Wena kuzo mwezi satu. Kutu yengira maje. Aba ingiza aba gamba chikubanga chino nacho. Muntu yani agado kuongero chimanya. Nti abayingiza abagamba ki era akuyingiza olina emyaka emeka kubanga nakyo kikulu omuntu asanze abaana abasoma ate Father Mulamba yakuviirako n'erinnya oba Joseph amanya abatuyingiza mumaje batu nabaali bantu bangi dukwago bwatutwala yatuusiza mu kigee maddu mu kigee maddu twasangamu abantu bangi betwasangamu benzijukira twasangamu Father Musanya nitusanga mu Father Kakoza ne Father Semanda nibatutwa emaddu bamazo tuwandika nibatwala mu kibimba omugaba gwe kibimba nitwasoko ku meetingira ku Salim Sale okay soko mu meetingira ko twali abana kyenda mu kyenda mbasatu eh abaje ku somero mwena masomera genja uro nenga bagali mugali mugomba mu maddu chai kabula soke chifampa mu bantu jombo emtu abakunganya abakunganyiza mu kigo embatu ala mu kigo e maddu olwabagamba ki kati watu gamba fe mukutu gamba okusoka bazadde ba February batu wayi batu barukwago fe batu gani tugenda kusoma ne tugenda okusoma tugenda kusomera Tanzania ne batu wayo nga tugenda kusomera Tanzania tugenda kumpaka Tanzania ne tugenda mwetu watu uke maddu, wa Father Joseph, mwetu asula mwenye na kubiri, mwchigo, tuli ya tunyua. Ni watu jamu echilo saazari mkaga, ni watu wala mwgechibi imba. Wa ite sawa angasa tuzo kanga tuse mwgechibi imba.
salimu sale najja ne kasirinji ne batu meeting ira mu gechi bimba baba munupite otumama tu meeting asali sanga muendanga batu maze usentani kero kutambula twaita twaita chifampa etukwate kubiri de karungu kuchigere kuchigere otwatu ku mugagwa katonga kuchimuku ku mugagwa katonga kusala epatulinyisa ku rusozi walita sala ito akolya training abagenza okusoma tutte mu rusozi sala olote mutandiso kwebuza Tanzania bano bano kuba sisinkana baba gamba chi sale ne sale kasingi yoje batu sinkana bo bali baze kutukutu dona bunonyi ati bo batu gamba tichi tugenda kuwakanya mipira tutoka mugenda kuwakanya mipira twatu kamu wasalimu sale kuwali kutwanu ngova kutujamba faza tugende bajaskati ile butatu kwali faza Joseph batwanu ngova bwana ngati abana bebano kiwali wokubuzi bachigambo cho nanti baganti bamuvuddeo wagwani opagwani batu gamba chimutuita wa fena nemutambula olugendo tirwali wamvu nyoro ziti kilomita ndo za wawavu wawavu kuvema kuvema dumcha mukuni muchibimba okutoke esala wawa kwango uvamu obiseri yali chali mpiji otuva mpiji tugenda mu Masaka olukati kakalungu salali mu kalungu sawe eno nenge oli yali Masaka So mutambude. Tambude tusa kusala. Mugenze ku rusozi. Tugenze ku rusozi. Twatuka ku rusozi twasanga yo abagenda kutusomesa. Twasanga bakina Tamale, Franka. Kateka ku training. Kwela ku training yao. Twebuzanga. Ne mukwebuza ku fukuna twakoma. Bwetwa tandika training, fitwa agenda abantu chenda mbasatu. Bwetuka ku training ne bayita abalali bajerukaya. Baji abantu chinana kati ku bantu abajerukaya abava erukaya mwajira mbemmanyi ataba vudde kushalewa fe genza alwe chambala nemba singana mungamba manyi nesanga bamuzanja mtaja jange ntege ne musingana mukutweni kati atine nguma bona sanga yo ntege ntege ne mubuza yichigenda maso chichi nanga tugenda ku rutalo tugenda ku rwani ati mseven ni kati boka tugenda ku rwani mseven Atenga batata wetu wapa tujema kusongoni yokutuko ife madu. Batu ganti hawa yekila upita wajako bata mugene musamerewa e madu. Yitugende e madu. Katu uke madu katika tifaza ya atu wayo tugena mchi mbusirikali. Kashi wabiyo kumibuza tiwari nga yunobu tunobu debu wali wapaka dogo. Kupiyo buza bitono kubango uriyo nyua. Limuana muto. Wekastaba kuteke wantu. Wantu tibibia kudonja. Kato sora kuteke la wendi na itawa ngende. Tosogora. Olo training baba wa training ichi. Training yali ya kuiga mundu yeyoka. Okay. Kujiga take cover. Sumule mundu wajikwaye bati coaching asukwe bitu byoka byali ya training ya mundu. Sibya ino tyatubegana mu parade ah. Parade tujikola ruvanya manga tumaze okuwamba. Okay. Leo alikwali kuiga mundu na kutekinga cover. Okubotya. Wewe bali nyovawo otya nduko otya mulabo tano mukuba. Echo muchikolera banga chi. Bachikolera mi omwezi gumenda kusatu. Ne tupasinga out. Mu kupasinga out wafa batambuza. Eto aita ku mugogo. Paka tuwa ingire Katonga. Wetu ke Katonga, nitani kuru tare Katonga. Tetuwa ina mundu. Nga mugenda naba ine mundu. Beba kubani ba wate mba kuwate mundu, nga naba kaba kuwa. Ulukufune mundu. Lutalo luwaso kolu. Luwaso kere. Chenda mwe tano kati. Lutalo luwaso luwaso kera. Dese mbanga satu. Nga munana. Besuko kutangu kulunye ulukutaro. Kula kusasili angu kutaro. Nafunye mundu. Kwa mundu najifuna ngenda kuzo mwezi bili. Baba lese Katonga. Baba ni maso baru wana anga baba fune mundu kabazi tuweleze mapeka. Nane baba fune mundu nane ugena maso. Okay. So Katonga yo tunyumize mundu. Katonga yari muzibu nyo. Katonga obuzibu wali okusinga wali wa kuro singa kufa kusaidia masa kuda kwa kusaidia Kampala. Awe wali obuzibu singa obu unji. Ilaba na wafaba singa obu unji basi galao. Ukuro singa munga wali kwari kuzibu nyo. Wali kuzibu nyo. Ilanzo mundu yansa zo munga. Soja tumukama amusonyiwe muzeyi bamutanga muzeyi matovu muzeyi matovu yangu atakumukono nansi kabati bamuzala saidize cha gunde iyo muzeyi matovu yangu atakumukono nansi ngandi mwana mtoye matovu atali musaja mukuru ko yangu atanasika atusomoka kati somoka tusanga ba meja ba tusanga ba goroba tusanga ba kayanja tusanga wensoka nokulira kasije gwango iyo wensoka mulabira kawo Otuza otungi defina na mokaa gao. Mwamu januari, ngena kuzo mweza. Chana mwe tano.
Kana mweta na mwezi gwa mwenda wangu. Kana mweta na mwezi gwa 12 ogwo. Katani ko kusimbura kubo gena mbu mukaya bwe. Utoka tandika kati olo. Olofa bavude tubazo okutuuka. Utoka tulunye nyitira kati. Wali miaka emeka? Ni miaka 15. 15. Tuyengera amaji. Songo bitegera. Miaka 15. Muzeka ikatonga mukubye mukubye mukubye. Kwa mukaya bwe. Tukubye tuze tuambisa mukaya bwe tukubye. Kusaidia Masaka saagenda tutada kusaidia Kampala. Okay. Eh, tutada kusaidia Kampala. Olwa watu wadeka siringi kama waffe. Baamo jaruka ajeri yako mani ngane bamulete tena. Okay. Katu twafe katonga. Ngatukuba atuje tukampinge kayabwe. Twafe kayabwe ngatukuba abayita ku main bayita ku main fetu ayita ku bain tugenda tugukire katebo. Katebo ibo kusaidize ibo ama fetu twaita. Okay. Tukwa kwa tutio wote byo byali nani mwana mtonge misibitegera byalo kibintu mtu yise kwa sidanga ndagenda kubirambula sidanga yo tukwa fetwa gukira kagukira nakauka kagukira nakauka ndaita fetwa ita mpiji atwasinga na baita mpiji tubasinga nilao nakauka olokati fetwa atate ku rwentebe tugenda fetwa watu ala genda kuba ntebe wetugenda kuba ntebe waliwe nkube ya tonya limpitirivu nyonyi ya mali nakubiringa etonya Nkuwe yanta asanyo. Etia. Nkuwe mukunta asaku ange yampo nyorutalo. Nkuwe yatukuba. Buli mtu nabula kibaita ekibiriti. Buli nabula kibaita ekibiriti. Ne mukama yanta asa simanyi nange genda kuma mukabiriti yako. Bino bibite yafe byedda bya China byo buti. Kina linina. Ninga kirimo kabaga mukasaku kanke nalinina akali mu bugoye bwange. Nganda kiswa mukavera buno buddo bwaleti so walinga mu obumuli. Ngendo kuchijukira luvanyima nyonga abantu banongeza omuliro gubenga nina ine ekibiriti munsabo yange zijanzija ekibiriti ekyo nkumba ku muomuliro abantu bonna basalimu salebani bonna batunyefunza babijema babuzo omuliro guvuddewa babagamba sema kuli abada ine ekibiriti omuliro gwanzija ku rutalo gutia omuliro gwakunzija mu rutalo bamwe namalo ku muomuliro kati nga batulejema nga agamba nti ani abade ine ekibiriti abade sema kuti muletewa bijema nga antwala nga antuko walujema bwana bantu so walujema antwala bamuita banimeta koporo kakoza yali section commander wa munsiko ninga tebira kuti bali ku koporo sira wizo ntikopora jamba dani yali mukama wange bwatu kirako na antwala ntuka yo nangu ze kibito kijiyewa namuga kinzi badde nacho tubadde nacho mubiri gonti ye tengoma nyokuma nti we noto bye eh nanga bakati nanga bakakoza gwedayo ono mureke wano nsigaro walujema kati nsigaro walujema na nyingi na nyunga kusikodiye ya lujema na nyunga kusikodiye ya lujema nga bodyguard ngo mukumi we okay kusikodiye obukumi okay tutamba fikati zwe mubali maso mvuddeyo ndi ndimona abakuru ne mabega tuluwana fetwa gukira mpara So awaba kuonyeza olutalo. Yali amponyeza olutalo kwa sali maso maso ku front sali ko. So wali eri ebuli omwati awo. Awo front ya. Kizike mabega. Awo nfunya mu kubwerero. Okay. Nfunya mu kubwerero. Okay. Ngaturu wana ngaturu atufrago kila mpala. Otu kempala natuka mpinge mpala. Twapika kwa kampinge mpala abagende ntebe nga bakuba. Bamara okuwamba ntebe. Tuli mpala tusirise. Bamara okuwamba ntebe nga tamanyi ne mpala ntibaluwo musirikale yenna. Kwa twali mu kisiko. Okay. Twali mtu afai no no. Bamuro kuamba ntebe ngabante bajja. Notuka katugenda wa tudda Kampala. Tiye katulukwatako. Tuto. Neze ni mabega bali maso bakola ki? Bo bagenda baluwanze ni mabega kati mu bajitanga CP. Ko command. Okumye mukuru. Ndi ku command post kati. Katunga tutuka. Eka chengera awo. Butu ke chengera nga salimu woni rujemo yonga ganti atfe today emabega nga tuanga today emabega kugomborora fwe twasinyi we yasinzi nango komani nga gomborora ensanji nga tuli ensanji bwe bamara okuba busega ne bayingira ekibuye ne tusimbula tujje busega dimi camping ya busega mlaunda bawo tumenyine mwali rujemo muyali okay naye mwa komandi nge ne muamba wo eh ati abamara okwamba machindie ne tuyingira mu ne tuyingira machindie ne murubiri Jebawa ambaje muda, jebawa ambaje muda. Chitegeza chichi.
Hati katibali wa habari ngokuwamba ali baduseyo. Okay. Ngamungano commander of. Mulino kwedizao. Ha kwedizao tuwamba wo. Katika salimu second bijemo yonga afala deployment. Okay. Eh ngafala deployment ngaloka abasirikali ngatoka tugenda abalala. Okay. Ngaleka abasirikali ngatoka tugenda abalala walala. Eh. Tujja tugenda mu rubiri ngataka kuseringa rubiri. Tusinzira kibya mulangu dabau. Basinzira bakuba seringa rubiri baseringa rubiri machinje baseringa rubiri machinje. Akati bayi twaina bayi informa abafenga ibo bali batambula. Bavuganga bigali abalanga bava kutunda binye bwa menvu bobera batambule ngabalaga baduse bana bakute kulukulero bakute yensambia bagenda bagenda jinja road baduka eh baduka ndi abantu bana mulupite mchalu bantu bana baduse lemi kukuja bana abachara na bichone bagenze eh ndi kale ngabajja ka chikundi ekimu ngaje chiteka to ku muzikiti angatu ganti abantu bana baduse mchi babara bana baduse ngabajja ka chikundi ekimu ngaje chiteka to ku muzikiti waru kasimuru waru kitundu ngachagu akamatafali ku rubiri abantu basokero kujampinga kuingira mu rubiri to kuingira mu rubiri atuyingira onesalimo amaje bagamara kuingira nafa tuyo katuyingira nsalimo ne rujema atuyingira ngako bara ka kurambula nenge mira mbe kiri mu rubiri meeting from this ejaba sirika nga meeting bi japa kazi na meeting ndaba namwe bali abasekade mbakazo de baba le same kati ngafura mulimo kwa fanele kuba maliriza kwa sababu tubagaza kutwali ngana fatumaliza maliriza hey ichifo cho kutasa ataka tuchatasa chi muntu mulemba tutina dwali tungena kutwalawo eh ngabuto jawo twa malawo mazo kuwamba tugendo kuya ntiyo radio Uganda mazo juwamba abajja ku stating anova wamba kuri katika Kampala tso kuya takoza wambi dua Kampala nti awambi dua tusimbira ni lwije moyo batutwale seta kati batu tuse seta tusangawo brigade bam eseri ali tayina dangenga bamtanka mwesige musangao katika mwesige bamwada majego naga sigadema pe commander wago ati naga anti agara driver ati badwe bali ayina ngabe abali uo na nze kuingira majina nyimanyi ku motoka wange wakali liwe motoka okay na ingira manyi ku motoka kati bantu alo babo mwesige bize bamtanka mwesige nenga manya ga matufu yalinka mwesige eh ngatugenda aba mwesige tuko wa mwesige nga tubira na yitubira na yitubira na yituwambao olugovuga eh tubira na yitubira na yituvuga tugende gabe yitubira tuvuga omune bachina bera abo olurejemo muvudde ko ndine bero oline kamwesige ndine kamwesige kati gumbero mugundi muvudde ko subu jema angabiye angabiye okay eh akugaba olwo kuba waliyo manye motoka ngenda ngenda bampa stout regenda tani kila mu stout mvuga stout we ne muvuganga ne muvuganga ne muvuganga ne muvuganga mpaka ebisebe batuka kinana musanva mu kuvungisa sene baita bisuzu KB kati awone batuka bila bisuzu KB okay ne mpona ku moroke enkad ne mfuna ka bisuzu KB nga ke muvugira mu sebu eh kai nembera na ine mbera na ikati nembera na yatu vaine na ngapa nampa mse ba mitanga muri ndua na kati acharu yakava maje okay mulindwa mzee mulindwa yakava okay nimbe ane mulindwa na discount ninga siate driver kati atengeze nga mukumi we okay eh watu amuru kuamba watechinana musanvao bajenga zi division obusere yali brigade yokka kati bakola zi division kati ate mulindwa bamu wa brigade commander murubiri okay eh kati ate nsegala murubiri ne brigade commander wa series 01 brigade ngabo de guard anga driver kati eh hey, atino dai ku driver what driver okay atinyeze kuvuga mulindwa ne mbera mu tuwembera mu mulindwa waita kabanka to mchinana munana ne bamwa transfer balese kazi ine murubiri captain bamulese murubiri CEO first battalion ate brigade commander bali agenda ziyande ka to mukiza gana esco na driver na escort yande ka u ati kazi na pikinga okay. Ndo mufuga nga driver we driver wansi jamu ku brigade antwalate ku battalion okay eh zile mu first battalion kati oro ngani ka first battalion ne urundi oyo kazini tuina oba Luiza bache yune tubira nga tukola maji uruva nyumenyo atenga banzaira wa kamwesige ya fuyi mafunyo ba division commander nanzira to wakamwesige ngachi eranga driver nanzira wakamwesige nga muvuga mpaka lwa muje ku division CEO nagenda okwesimba we wabwe ntunga mo tugenda ye mpaka mchare ya muwo butwa na amutte eranga tulina ye ndio kanfa ya to kudda mu first division chara ya amutta
kati mwe kama ku first division sanga wodi ba Sentongo diba Sentongo ampiki mchala alimukomera tibamusiba eish seri byali byangu bitu bya bibya kiita mulujja tibamusiba okay na kati jali ewabo ntunga me okay mhm kati banzi jao ogundi amazoko ogundi njabukanye ne bamwesije kati banzi zayo ate mu lubiri nzira mu lubiri bandi proyinga ati bantu ali machi ekororo okuvuga mare siyo wa 61st okay nenda ate ekororo okuvuga siyo mare yali captain ibisere ebyo okay eh nemvuga mare nemvuga mare nemvuga mare nemvuga mare atenzi jan sinka refrant kana ka umaria manyi musiko ibisere bingabira machi ndi wali amakage nenga taina taina nyo wakorera yali akorera musemu ayo mu nenge ndo wakauma bichali ibisere yali chali dmi nenge ndo wakauma kaumaransi jayo nantoro wani nenge ndo wakauma nimbe ne kauma ngatwa ruganda wangaize sema guri ye kauma anembera na ye katufanya makauma nafa ya fandwa duru wadde tatte botwe tatte fabu wadde kana tine nzira ira mu division kana nzira mu division aten sinka nawo Sentongo Sentongo ankwasa ankwasa kayihura oyo nyenda ngadwe ba kayihura oro kayihura akwasome santebe political education okay yali so yali some ya majenga lili ntebe yali ya somesa nkwatanga ne kono tugende ntebe kati ya uchinana mwe satu wa chenda mwe satu ati Rwanda atabuka kati kayura ba mtu ali Rwanda era nyenda na ye Rwanda eh nga agenze kola chi yali political commissioner wayo e Rwanda eh batu butugenda batugenda ku state house ntebe abatugabire moto ka mpya teke UC10 84 nzenji tanika na vera political commissioner mu government yeri nga tena bakufoka government mu basirikale bena bali abagenda bagenda okuruwa eh ngo okuruwa na kugenda maso kugenda maso okay eh ah nimbera na ini nimbera na rejema tanafa rejema amazo kufa okay rejema amazo kufa okay eh katenembe ne kayihuro yo kayura ni mfana yemu Rwanda tukandikane mu ndikane mu RPS mu revenue ngene mu nembe ne mu RPS ne kayura uyo ngo muvuga nga muvuga kayura uyo nayo kana iri wansonge mu kayura cyari musajya murungi ne mucyara we amucyara ye mucyara ngo mucyara roze yari mucyara muzuru nyo twari ngaho bugorobi ku one drive aho twera ku port 18 nenga mucyara muzuru nyo mucyara utegeza aki mucyara we yari mucyara muzuru yo mucyara mwamicyara nabuze ngo utegeza cyo kuba muzimu Sengo mwami banga taliyo na abaleke waka ngo mchara abaisa bobe. Ngatinga handling yenga ambi. Sane movie anenga kampo wakayola. Okay. Ne mvawo ne nzere mu first division ne nzere ya mulubiri. Mwada ya mulubiri. Ne mbam ne mbera mu ne mbera mane bampa transfer ninga na mu 63rd. Okuvuga. Bove wantu bwotyo na gote gufuko musango. Ahandi katika nze sane oli nalingeze. Bove wantu no dai. Nalingeze ku escort ngatabamba lira yo. Zenga bambali na mulubiri. Okay. Ati jenda limvuda ati jenadda. Nsonga jenze sina musango kudayo. Okay. Eh. Nenzere mulubiri ande mulubiri, bamba transfer ninge de gaba musikimo 60 sadyo okuvuga siyo lwa Kiseta Fred. Kani mvuga lwa Kiseta Fred awo 94. Rifeza so kanza ko kugenda 96 94. Kati bagene bako kuyunga UNITS. Ne batujega ne bateka iruzira. Ne bayunga UNITS 2. Yali wa Kiseta ne ya Chinji. Baziyunga wamu kati chingi ne bamutwala te sino lwa kiseta gobale kera unit kati ntuka ku ntufanga yoku va maji nga tunatuka kuva maji njagadde nnyo okumanya kubanga abantu bonna boyogerako bamanya mpulide mu rejema musajja walinya oyogedde kazin musajja walinya oyogedde kayihura musajja bamanya basajja abo bonna bakyase njagala kumanya bali batya naddala regimen mu kiseera kye walina ye komandi ye yali etya musajja yali ye bijama namana emyaka egitaka wansi w'esatu bijama nisajja mulungi nnyo mulungi nnyo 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 nga bw'okiwuya nti musajja mulungi wali bijama ye musirikale gemwatambulanga inakubuuza nti olidde ki na kubuzo nyo de chain tisina soko malo kunyacho kwetu kende nataanza kusimbula msirikale kuvanga tenda bakungwa cha kulia ba kubuza buzo nya sigana tinyo sigana zibanjigeza ni sigana nyingira banyiga simanyi kunya sigana ni sigali wabwiringa omugabo gabi nga wajenjuruga nafu tujigira omu nakati namuva
Bijo ni sija murungi. Kagura ni sija murungi. Kagura yinone seruva nyuma nyo. Ngamazo kufuna kusenda. Nye ni sija murungi. Sija bari ya barungi uwebari. Katika bafande goro babari. Sija bari neka choja kubatu ukiri. Batutia. Batutia. Bafande kayanja batutia. Uwebari. Vituwari nabo. Bafande li kayanja. Hili kayanja uwa uimbole oji. Mwa tutia tasola kututu ukirida. Nubu mtu ukiri ya gamba. Katika mwagenda kungambia vigambia ngamba. Sija kuliso bora biando lingu. Kwa mwetaga buyambi. Mwetaga buyambi. Mwumunu mwugambe chikambu chobu ya neya buze ni katize ngeda buja wengendo kuwa. Nange mwumunu ya sigula. Ni wabai natasola kuta kukwe kuku. Zina kisa mkwede wafende goroba yunga mwado mpolisa hawa. Ni haba sirikale polisi mande meso kutuka kukuroba. Ni nchie sonyua. Kwa hula abade mpolisa hawa. Mwaba waluno msirikale we Salimu. Na kisa kutuka kukafende kwa hulo yu. Salimu ya nimesa. Gulefa hulo. Yang nama saya ni cipta, mimusan si dewa ni kalau dia, kalau aku dah buat gitu. Jangan gawali nabo. Burung jinjera kayu saya nampuk dia, nampuk aku ni cikgu ni mimpi gumpal dia cium nampuk orang. Ani. Kayu ro, nampuk aku accident dia antara anda. Mau aku accident. Gua mufuga. Ini mune ini ngasih mufuga. Moro fanya ufun accident dia, ni bagai enda moro kanin jitera aku polis dia antara anda, ni sekarang ni pistol ye ni briefcase ye, ye ni ibasan zambala mudu mudwari. Kiche yali ambushi yali chi. Ya just moto kayan budde bwali bwa kumachanju ba yanku wa mukiri chyo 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 kumanya ngachivai sawa 12 kitundu echo. Kichanku wa mumwaza. Ati twali ko tulo, twali tuva moto Rwanda. Kana vuka ku Rwanda. Mpaka wona ku kusaweze kutwasuni access sawa 12 kitundu. Nenga nji yali njuba ati wali ochi nchonda nji njuba yanku bam. Okay. Agenda kuza maso ngato med the phone. Banji bogera ku afande kazini. Ngeye yali omusaji omuzibu. Gua musanga otia. Kazi no buzibu bwali bumu. Na kazi ntayagala kunyomebo. Ngabagambe sigamu no chikola. Muri echi. Chimu. Ne kazi nakatenga kulagi dugama njagala nkubira ngateze ddagala. Na agenda mu office nakomanga yolo kuzamba ntozi kubira ddagala. Abutamuja kwatagana kazi. Kazi nakuleka nga ganyi twala abasirikala abagenda bakole ekintu gu nakusenga tabana chikola. Gwe komanda we yakulekera wali salagide. Katamuja kwatagana. Yayagala chimuntu wabalagide ekintu chikolerwewo. Chikolerwewo. Era mukazi nwe mu rubiri yo mutwa basi mandaki mwali mu secretary fundi bamwitanga Kiza ya singo koro burungi era ya mutwa namba bwe bali bava bali ava mu rubiri ngagana meta police yagana naye yagamo no simule ka mutwala ampulira nnyo era bala bana yabale kam okay ina twala ko Kiza yeka era Kiza afiride mu military police ya mulemeza empa era ja afiride so yali musajja ngayagalo kugulirwa kugulirwa chechoka chechoka au kastomuulira kastomuulira taina buzibu nawe ina na ofisa abage zanku ku munyoma takwatagana ofisa munyoma takwatagana ye ibangamba waliwo be yasanga nga nagamba sirabanga ko mulambo gwa mukazi simanya atya munamu situla na mtu alage ndeke guluwe iyo andi kale cheje janga bwechi nga mulie kala be ku muchala gudwali ekyo kyali woko baliwo waliwo abachala babira maji kati abachala bagane babaja natuka maji afuna office oba office babira abachala ba discipline kati kumuja muchi bakizibu kati ye kazini byakulanga oluddewo nga awulira olina genda ku soko kole ku milimo wali rankazi nezaba wala to officer one ways kati yakula bango badde kampa togena kuku utalo ebanga lyo mazena kati abumba chuse mbatwale ku utalo kwanga ye era bamwe okutta ku waliwo kolokologo battira eggulu eyo nagamba nti otoka tibakolokola abadde bakomyo mu azokola kunamba gwala semba manyo okulwana wanji bamanyo okulwana n'abajona akabakomyawo gwe gayagala okulabika ku action yeri si kubeera eno mu office bice ebyo ye yali embeera eyo olina kweyogedde ng'abamu waliyo bavuga naye nga bali ku ddaala lya bwa kapiteni kisimanyi oba n'ekiseera kino weekiri ndwo kulaba kapteni nga alina ne driver ebiseera ebyo byalinga oli bwabeera kapteni nga asobola n'okubeera ne driver oba obeera kapteni nga olina n'emirimu emirala gye bakuwa appointments okukola awofunire yafuna nga appointment nga CEO admin ba optio abawe kwange motoka kati nga bakizibwa okubeera ne driver ebiseera ebyo lanka ya meja yalinga ya manyi nyo
okusanga muntu nga mulimu major atwalibwa nga kumpi president mulamba senior officer ah ngatala bikalabiko ngatala bikalabiko kiringa nga korokoro ya rasemo okusanga muntu nga mulimu rasemo chali nga kizibu nnyo tukazeleza nakuza sana osanga bale bwa runta ba korokoro bali munana mu unit yemu nendo inga abera mu batani ya rasemo chiwedi tunza kusanga mu korokoro zili awunti atona aliya wana atemuli Ngane wo tu yangwe basinga rokora ko itimitiza rase. Bwana rase mbali batono nyo. Okay. Bali batono nyo. So gwe amajega no gabera mpakadi. Mpaka 2008. 2008. Enguru yo wagenda yo. Enguru nagenda. Ngo kola bwa driver oba walwana ko no kulwana. Nga kola bwa driver kulwana na lwana. Enguru eno ogenda ovugani. Enguru eno ngenda mvuga oketa. Mhm. Definitely can say I did definitely can work better. Muchenda mukaga yabakomi. Sawe no mpozi Major General. Major General ya yafa. Yafa. Yafa nga Major General. Kati muchenda mukaga. Wata niko kuza ba veteran majie. Otaru guru nyinyi tide. Kati ne kayu niko noketa ba muza majie. Bali ba mujemu. Na yaba mukomi yawo majie. Kati ba mukomi yawo majie. Ba mtu alwa sali musale. Ba muwe motoka. Atiba mwe moto katiba basindika message mu military police okunonya driver katiba mu military police wali eri amanyi naga mu military police na driver neka basindika mbawereza omuntu ajjo kwachi okuvuga kaniba njya ne banzija eruzira genali ne bantu wala e machindi okay military police bantu na military police ne bantu wala ebugolo embuya wa Salim Sale ere moto ka onajisanga onajijja ne banga avuga moto keno mpaka ogene mpaka guru nino ogendo mmosa Nasimanyi ngitwalirani. Zibampa mafuta. Nisine mkwata mundu yange ne mvuga moto kampaka guru. Bentuke guru kumacha ne bangamba genda ku hoteli. Ogenda kusanga yo omuntu actually in. Genda ogenda kusanga yo omuntu ajjo kuvayo ajja kujja ingire moto ke yomuleta wa. Nifuga moto kaenda kwa actually in. Bentuka ne mpi ne baki nga kukubo. Nali ndi awo nga zengendo mura baga mumanyi. Definitely kano oketa. Nga ingira moto kanga muvuga mpaka ku division. Buru kudivizwa nati yengende guru kazine wali ye division CEO yesebo ye guru kazine adamu kunda banga noketa era yamboze okay sema gu bado yiko ati bado niko ati kweli uko wapi nimukambi bado niko mbuya nani ni rubiri haya hakuna sida wendelea silingina mbiange na mukama wangu abantu wote okay nemuvuga ntugende side ze adaka farm adaka farm yatalwali wa manyi nyonyo adaka farm mchinana mchenda mukaga chenda musanfu wasanga konya sarake yonga mu binyonyo twatandikira ku prisoni echepe baita echepe ku prisoni twatandikira nitugenda no rutalo ntutuke ka ekaradima ano no tuke karadima baita rokwi kati uto karokwi atefa uto akumantine batu kan tukomea uto dema bega batu wesa mu adaka farm tuko kama adaka farm nga batu temwe dikota yakonyi ah au roliko dureva tiziko makanika simanyi nkora mu office nedda nyumali no jikwat oyaga to yagala bato yagala bala mubwe gansi nzira mwasi wa moto kachikusangewo kachikusangewo ulino goverera banno au nitukubaga ndewe nkubyesa silino banikubyesa silino Eri kuyitako neri yingira. Ndiyingira ngo rino ketoru. Nowona. Nempa. Wewa kube sasi wano nowona. Naona. Weza bwa mukama. Kije chiti. Weza bwa mukama. Siza kuganda naona antia. Mweri yakuba no ngweri no. Yankuba ne ngweri ne bansutwa ne bantu wala. Na sicha tegeera. Nangendo kutegeera naku satu ngali mu dwali yeguru mu barracks. Ndatanga kutegeera mu ne banzi yamu ne bantu wala cho. Okay. Bango ero ko muzeyo keto yalage ne bantu wala bantu wala cho. Bantu eri chini bantu sijanja bavurungi bwana wona dana yankoma we uwe bwana kama na sanga ba muwa dato wa zero e atete tupa daguru hana vibe ufine sije uwe wa zero e tuvire bokota zero e bi bichi chief logistics officer okay zero e hey ndiyo kwa lugana au neba kazi na au neba kwa neba gule moto kwa uzimira ziba mfira kwa nomo siba kwa au sime ba kwa sasa nti za governmenti ida fudi mwa isubiri mwa ida fada limo kote machindi era bya sentezo okay bandi bamurondo rufanya njano ku prime minister's office nga wakolera naberawo era wafide ngali ngero lina ah nga twabukanye okay yabo bize bamara okunkuba sitwada mukubira naye ah awo nzene sigala kuyandekera chobwe namuru okora nda ku division nembera awo
nembera okaravanyima ne banteka mulole neza munevu kamusikale wa division nenzira mulole ngavuga zole za first division za force division okay so vamuti kaya to kuvemba okuveguru kate bande tabandi points ate musemo ayi elanga driver nenzira musemo ayi kali nzira musemo ayi banteka bankwasa Olovude mulole kati nkoma ate muntono. Bwentuka musemwa ibankwasa yali captain by then Kasule. Nyemvuka Kasule ni batu wamu ni batu woni bamwe wa division yayi omu Mbuya. Ni tudde Mbuya onga division yayi o. Tibira vanyi matena angaba wakayanja muhango ono sero sero efu kati. Nenga nyemvuka senu nyemvuka kayanja muhango yo kusemwa kusemwa yao. Twali tusulanga Mbuya o mulo wa Mbuya. Tukwan tugenda kuchitandi. Chagunja ukana katika abu kuhuni nampa kaija brigade ya kaija nimbe ne brigade ni kano kaija nimbe ane nimbe na ye katimpaka bili munana duemfudem majenga mfira mkusemwa ah sasa bono babadem bono batabo batabadde simanya gundi zono zibaddemu kumpi first division ki ebyo no bibaddemu cheche kujamu kati chinzi jamu majie tuka nchaza mwanyi na ze wange. Bwe nchaza mwanyi na ze wange. Ewa uwa, ewa ka kumulimu. Mbuya wa mbara kise mbuya. Waliosula. Mm. Kati yewe ya tu. Nani nyumba yunga chitintale? Nenga nani nyumba mbara kise. Okay. Kati chitintale wali wafundo kumulimu wa mwanyi na abana. Ni wafunda nenga mwanyi na ze. Kati nga jaribu wa mkabele mbara kise. Nafuza agendo kumala u. Kabele mbara kise. Kati wabela mbara kise au. Aja unga umanyi nti omutu wabanyi dida. Aja kwani wa doctor omu doctor amkwana yali mulwadde kati je mbata ko biwulira bangamba mwanyi ukayagala gundi mwadagala gundi mulwadde chemva ngamba acheva muyita namugamba mwanyi naze batudde nti puli oyagala omuntu gundi kitufu ngamba ati mwagala tugenda kulyango namugamba mwanyi naze nayo wanze ta singa wambuza saja mulwadde kati obusungu bwa mwanyi naze namugamba ekigambe ekyo agenda abuza omusajja Tuwamuli mulwadde amubuza ni amugambye. Tumanyi na ziangani tuwangani tuba amugamba nti oli mulwadde. Omusajja ateeka ekigambo kubula mukula mu mutima gwe. Era kikyanzija mmaje. Kikyanjisa mmaje. Kubanga nagamba mwanyi naze nti oyagadde omulwadde. Era kati bonna bafu. Bonna bafu. Ne mwanyi naze yafa naye yafa. Mwanyi naze bwe yamala okulwala yajja ewange era ngamba mwanyi naze kiwangamba nkirabye kwa musajja afudde. N'eddagala sijja kunywa. Era yali gaana. Takole yafa. Takole yafu. Ngafamu, biri munana, mfude weru, biri munana mpaka biri kumi na gumu nga stufu na nga kasente kona, biri kumi na gumu batu wa kasente, mwezi guwa mwenu. So, njala kusoka kumanye wano, nti, omusajjo oyo, Dr. Bubamu gama nti, ogambye mwanyoko nti mulwadde, yeyavira ko okulwanyisa okumanye. Yakolagana ni director wa recordings nibanzi jamu majenga sina kolizo niyo na chimva majenga ogenda nubo bagenda mu bombo mu recordings ne babuza anti yakola ki silicon to bandi mu kadde silicon to bandi mu rwade silicon to bandi na nazi omusango no era simanyi so lachi ne mukwange ne mu DCI baandika mu chigambo chimu discharge ningo yali mu rwade ntibansi budde ku kitanda so wali oli awo nga bagamba Sina nche namanya zabankira kumacha kunga ntwale mundu kwamura. Ningenda kuwa mninza ye mundu. Naweza ye mundu kwa genda kuenda mu office. Natuka mu office nganga mba gendo reporting gemba. Enda kasongola. Oba maji. Bo umulo reporting na kasongola. Grupi ya fiyafira mundu na kasongola. Jibatuwe rebintu. Otandi kukubuza chechi baddeo. Hii. Kwa tekuwa nga mba maji nga zile yepo yuko ya. Naka kwe yanga mtu wa mtu wa mtegevu. Kake sawi ni jendi mtu. Kwe ya sokereri mwusi konga kadogo. Uyo ze. Ze mu UPDF. Mwanyoko. Uruwela nka nakoma kwe mweyo kuva Museveni ya inyamba za murubiri. Chana mmosavu. Bulibatu kaka kugao nga baga nchabali kwa listi ya president ya promoting. Fete batuwa. Yatu waliba satu. Kwe ya uwela murubiri. Waliko nze abasi no uruka. Wano bwe yali agaba rank mu lubiri gw'omu ku aba abaafuna n'akuwa eya Lance Corporal we wakoma kwe nakoma n'olwaleero watwali ku listi ya president yalina okupromotinga
Gagawa to Kokutura, and that we are Christian Pro Yavia president. For some kids are promoting. President Yalinaba, we are promoting and only need to be promoting. No, what this film meeting a president Yakuaku Kuranga. Stick as a Christian president Yaku promoting. Teba kwe yonge. Kasanga ya kuwa la Azalank singa siya unity. Wakati president yampa. Nebanga beri sibera mu presidential gundi siri muti. Anti katiba bakuteka kulisti ya president ya president ya promoting ama Azalank. Tuwa ya discipline ya fana ya kumanyiba na president. Siya kuwa na sichi. Wagu wa mkore ya bichi tepa tepa bimanyi. Bawa tepa bimanyi. Katika bakuteka kulisti yeyo. Oina kuinda president ya nuku promotinga. Sina niwa president ya jitula. Ayabaji tunamu waka chisima. Simani. Ndabye bali nyama dala bali nyama dala bwe wandika nakudakuta yako nakuandika ko bunye chipapula che ne chingena muri kodisi ne chingena muri muri kodisi ekisa promotion gwe tuka ne bakuwa neka tfene patu wandika konze ne gorobo ya mpaleka chibalo ba promoting nile bachatu ka muri ko ngati onani mugawu ya president yende bachiteka pending nsigalirawo soko kusomozi bwa kuliye osanga kusomozi bwa chinyu munsike Sika chasi mkonsomo zayo mkose, chasi mkonsayo kusenyo mmajie mwusiko. Nyama. Kukuli nyama, ya abulika sera. Buwato ina nyama tonori ya chiku mkugu. Ina kukarika nyama jotambra na iyo. Nyama. Kita gani jakule nyama gundi, wa nyama gundi, chiba ite nyama. Oba nyama ya mbuzi, oba ya ndiga, oba ya chijiwale senga, oba ino gaba, oba ino gaba. Tobu uza. Kwa ba kunganya nga kunganye. I was able to get a little bit of a little bit Bali basa prenga muzei mire. Yoko uli ya baba anja. Bona basa ya banja mire ya kwa ninteza hapa. Tebasa suruwa. Okay. Gwenga abadeko bodyguard. Gwenga abadeko driver. Kusomo ziba chikuwe musanga. Nga mufu gaba kurubano. Nga muku umaba kurubano. Kubanga tulabie kone scenario zezimu. Abamu bavudde mu mbeera ne bajja ne bakuba bakama baabwe amasasi ne babajja mu bulamu bw'ensene kusomozibwa ki okuli awo kakati abantu abakuba bakama baabwe amasasi be bantu abakayingira amajja bo tebajjula tebalina siyasa mu mutwe ffe twatukubanga siyasa mu nsiko nga ne bova ku kyalo nga balwana n'omwoyo ddamu n'omusango mutunuulira bwoti osobola kuddamu kwogera naye n'obukyayi bwakuva ku mutima Neba na bana benda kuzina bayingira amaji. Yebwa inge no buchayi gwe kuchalaga dadde yange natukiza obuchayi kucharuki. Banda chabagande gundi. Neso kyeje mu sababa munsi kaje tuchirina. Tuchirina ejo. Joyora no muntu omuwala no muwala na tuchirina. Kitufu ogambye siyasa. Na yo kusomoze bwa kubawo. Ani no bono nsomoza. Nja kujukira mbi ngamuga bisatu. Yenda bulirwa munsi. Osugabani na mwenzi yako, osirike kwa mwenzi yako. Nani ndugu yako, na askari mwenzi yako. Bebi chibu Luganda? Muganda wa yani maje, ya msirikali muno. Oruwa nangenda kuruwana nani? Na Muganda ugwendo kuruwana hii. Uori, ori nani? Na msirikali uori. Katingo msirikali Muganda uo. Mwanyo msirikali msirikali mwana nga mwanyoko. Irafu ni musike ngo kwe kwano kwano musirikali omuwala. Anga ne bakutegera nga kizibu nnyo. Ngofunya obuzibu. Kwa baba tolenga mwanyoko. Nga mwanyoko. Tokizwa kwa na mwana musirikali. Ne sawa zilo uda bayiku bidama sasa masumali andipetile musirikali. Ne fe gofe twabe kwa lake.
Omanyi ntunulira ekintu nga kino nti abasirikale abamu bawulira abakola ebintu ng'ebyo nti maze bbanga bweriti tebansasula. Maze bbanga bweriti abaana bange bali waka tebasoma. Maze bbanga bweriti ndaba mukama wange ye gwe nkuuma akyakala akola ki ssente weeri abakola ebyo. Kwe kusomozebwa kwe tuwulira kwe baba nako. Kwe kusomozebwa okubaayo naye nti kati ffe abakadde. Twakitwala nga ize nyeri kati omwana yagenze kati kusa kati omwana aliwo essaawa zino ali mumaje alina emyaka 30 naye ku myaka 3 gyayina tasulangako njala tasulangako bweru talumwanga ku nsekere talumbatakebanga musana nobwa omuntu za obutuuza ku musana nga nagumalako essaawa 2 ajja kunyiiga sikitutaalina mu nsiko ensekere yakulumanga n'ogyera bwezibu oti mu ngoye n'ozaako olugoye tulina budde bugenda kulowooza. Ogenda bujja wakati wagenda dakika 10 ate musimbudde obudde obugenda okuwoza ogenda bujja niyo mwana okuva lava ku 20 naingira emakinde military police n'olwaliro waali tena ekizibu kyeri yayise tusulanga ku njala mwembere yagisanga mu baraki saali anywa yebaka bulungi kati bwomugamba nti amisinzeemu omusaala omwezi gumu ngate malaya gyayina emu okusaba ssente awo obusungu waabwe nize mukyala ngwe nyina kubanga lyemmaze naye tasobola kugamba nti mwembe mugenda ssente sirina tejja kujja kumpala ssente tasobola kwa yali yako ne kumpengere kubanga lye namaje mazene mukazi namusa kina na mwenda na nchali mwana mtonyo bwendi namkwali ya musike nenu nenda dai wabwe ne mononya nenda dai wabwe ne mononya pako rider gwen nayi yali mushirikale naye ah yali civilian naye no omulaba munsike yenda dai wabwe ne mononya pako rider gwen nayi Zajagwe. Mchale nali mwaga. Ate ko kuba yakusigala mbongo. Randa dai omune munonye miti yanayo mpaka ne mmoja ne mleta mpaka nakatende naye. Okay. Tukulanye kati mukadde munna. So what of atambuza olutalo. Mchisera kino wangala otya. Kisera kino pangalya na mayumba we nagula akantu kanga we nateka akantu kange. Nange we ntudde ko ngo omuntu. Nga neyizo kusiga we nagula wanene ko nsinga ko matafali. Sikakwa matafali. Wakati sana nubo ugenda kuganti ugenda sabwa mlimo kuwa driver. Kusitai tekuri kwa mtu wakuma ya agenda kusupportinga. Tukuli kaa kumanyi. Habari wa kumanyi bari mmaje. Wabari kayo. Ya famu ya agenda ya wabu na nijia atumanyi iyo. Chitufu. Tukuli na kwe iza wabanti wanyi tukwe stage nze we wano. Mfuna ya kasende kono kawa ni wakuna matafali. Bigawe na uyuchano wafuna na uja doja unayala kwa ya ude. Masuro kubawo. So bote buwanga. Bote wempanga. Nina akantu ke nyizo kubanga sikubuziza. Na yenga tichikola bubiera okano kula. Nti munsike eno bwe mwagenda yo. Baba subiza nga ki? Nti bwe muna wangulu olutalo. Kiki ekiddako? Munsike batusubiza ebintu byali kusinga byali ebintu bisatu. Betumala okuwamba mudda mu masomero. Betumala okuwamba mugenda kwe bwa mayumba. Betumala okuwamba mugenda kwe bwa ssente. Okusoma. Okufuwebwa ennyumba. Amayumba. N'okudda okuwe bwa ssente. N'essente. Betwamala okuwamba. Twafuna emyezi gyali esatu. Mu ssente ziri enkadde. N'obaawo okuvunjisa ssente. Betwavunjisa ssente, yatandikira ku siringi. Pulayi yatandikira ku siringi zaali 4 Betwatandikira. Tujja nga tujja mpaka ku 9 mwana 5 10 mu meka bwezi zirinya bwezi kati bakola sente zibagamba okutwa tebatu ekitwa kifizi ono zibanjani ono damu musangewo bichagwa haya nitu nga tunalinda amasomero bagamba kwa amasomero batu alambala mukadogo ngokutugunya okulele kwali kuzibu era basinga bonna baddukayo baddukayo abasoma abasigale basoma bali abagumikiriza niyo kutugunya kwali kuyitirivu Nchimboko okutumya kwali kuyitirivu kubanga jukira go wagenda iyo wali omuganda nge yali nsage kwa sababu funa chance erondebo ne wali omuganda nge yali iyo sande na ye jukira omusirikale abadde mu nsiko obongo bwabadde mbu akudduka dduka si musirikale nti abadde mu ngoma mwana mtu bwabere wakanga abulirirwa ebanga lyamaze mu nsiko yetwala kati bamba babateka mu somero nga bagala bakufuge ng'omwana omuntu ogubajja ewaka omwana oluusi yali atasobola kukola jukira bagenda banywa sigala bamunywa omwenge bamanyi omukazi okubatwala embalala yadde baali baana batukuba nga mu nsiko babafunanga nkitegeera kati nga y'omwana yamanyira nsiko
kati gukumuje okumute kamu fence mbi mukumiramu kyali kizera singa bandi banda baduka banda baduka nakagalira ifije bali bamanyira so mwali mukibanyo ready nga baba subiza nti bwe mumala okulwana mudda ku masomero neiranga mukimanyi nti muri eri mubadde mu nsiko abakyala mumamanyi sigala mumumanyi naba mwenja gabanywa ati kye kya balobera nga ne mu nsiko siyaso ready bali bamu bakubadda nti mudda ku somero siyaso liwo kudda mu somero yaliwo naye kusinziira ku bbanga lye baamala ngu kukigamba n'osigala nga weetwala wekka omutwe gwatuuka ngaokubanga okukola byagwo ng'okuzza mu kigambo kya pulogulaamu gye wawulira nga kizibu nga kizibu era abaana kyabalemesa bonna abasinga baatolo okugyako abantu abaali bavuddeko mu famire nga bagumiikiriza mwene famire gy'okulidde mu kikulu okubanga famire yaliko nga ogumiikiriza osobola okugumiikiriza nsinga nange tesali mugumiikiriza amajja nagenda kutoloka waliwe natuuka ne mpulira nga ngembeera ensuseeko ngembeera ensuseeko nini nagamba akangume kangume ne nguma ne mmalako okibeeramu so wumula bulungi nawumula bulungi pensioni ofuna pensioni ofuna kikyobanja president Museveni kati kyemmanja mukamera awo nga muntunudde kyemmanja nayingira amagye 85 negava mu 2008 gye myaka emeka mukama wange wayingira 85 mumukaaga musanvu munaana mwenda wava mumeka 2008 kyenda mugu mumwe 2 3 4 5 6 7 8 myaka giringa 14 joka tupate kali kirweta wano sebo giringa 14 1985 Wavamu mwaka ki? 2008 12 kati yao tugamba 2008 tolako 19 95 kiri 13 bakuwa senta mmekole okuva maji sasa manyi sente za muze mufuna kati sa batu wangu obukaddo busatu betwafu obukaddo busatu ziba sente zaaki kuwa babadde bakuwa omusaala kati obwofu ene buno busatu bwabwati kati bwofuruma amagye fe mukufuruma batu wanga mitwalo 8 mweta batu transport buli muntu kawamba transport ya mutwala uwa woraga akutuse uwo mbagamba sada wenda zuku ya account roka kwa account kwa kuva 2008 sendi za afuruma 2011 obukademaka satu satu ni batu ganti mufunye half wenda jezili pako rwalero tuli azifunyeko tuli azifunyeko baba gamba ndi mufunye ki tufunye bukadde busatu tufunye ko half bagenda kutongera sen okay niyo kuva ku uru se kitegeza yali ebulayo obusatu no rwalero obwali busatu wali metoli amanyi sente mekazo ogenda kufuna ngo vamaji andi bagambye tukuwadde ko half kiteza nti wali ndoba mukaka bo mpadde biri manya half ebula biri kati batu busatu mtugenda Baru abantu babiri kumi na mbiri kumi na esatu mpaka olwale tulede kikumi anolivu juzi bajigaba afe tetwafuna waliwo sente bentugo eza anolivu eza medico nituzifuna bana abaliyo bazifuna abali mumaje abawumula kati abawumula kati bo bazigenda nazo omulundi gumu zonna bazibawa omulundi gumu omutiso gwe tutayina omutiso gwe twagwena biseera ebyo twagwina so mubanjaki sente zaffe zi sente zimubanja ezo ka pension ko kajja wadde katono ko kanaye ko kajja buli mwezi okay naye tolibwa nafa batafunira ddala abatafunira ddala singo tuluma nga basajja twali nabo mu nsiko naye nga bavaamu bakutegeeza nti mu group ya kazini jagira mwe nakasongola ya 2002 ndi bagamba nti mukompyuta temuli mbaba deletinga era babayo group nene nnyo tefuna sente kati saa zino brigade yabagamba yabadde agezezaako kugirwanirirako ne bagamba giri gyabengeddeko ku nomolo basobola okubakusasula naye kati yavudde mu magye saa zino tewakye mutwali mukubabafaako era bagambe baveeko so kikyosembya eri bannayuganda bwe batulaba saa bannayuganda
Bano Uganda kati babikabiri ngebi. Bibiri. Bano Uganda nchitawude mmiyaka. Emiyaka emito jiroza chana, bano emiyaka emikuru jiroza chilala. Ya uzi wawuru hata kusungo kukuru. Na enze saba chitafa baba ibakwa baba bakuru bafu. Babu lidiye kubana bafu. Eneisa ina kuzuna. Ah. Ele maganyi. Omwana omubuuli yako nawe nne wenda kuzina amugamba omunobo mugamba ekiga basoka nakunuli anakubuza to ngamba ekimu mutima gwe nakito ngamba ki natambula agenda akola bibi fe kubazade bafye twakolako kitakolako ekyaliwo ekyaliwo erango yo iso erango kama nyama nyingira amaje kwane maje ndasanga ati kinaleke waka maje kisoka kya bina respect boba to wadde muntu kitibu boba to inza kumala myaka 3 maje gakulema gakulema cho ino comment oyansing Bota chimanya ntio yansenga yembereje tulimwe sawe na bana bafano kujiba bana bana nubo mugama tigendo okole chintu mutachikiriza tachikiriza yagala akole charuza ku mutima gwe charuza ku mutima gwe chichi ayagala kufuna sente ukera ku pool ukera ku film bibi yagala okute tayagala genda kukola bwatu yana meda chikasola anga yakoze nyo nubo mugama wali wakali wangu wali wana iba wangu aina aba nino mugama tiera compound akuza tete wali basola kujeera tuli basola kujeera Omwana yefadhali abera nuru 10 mu sana nanonye mwana ira abera njera mu rukumi ne nasigalanga atubye. Nino muzali no chikiza ne mwana sako mukoze waka. Nasako ne nayo rujanga gonya na atula wali. Omwana chifo chokwe. Nasako mukoze. Napangisha. Nayira na atula wali. Nakwata simu ye. Chichiri mu Uganda sawe. So bazadde banayi nsimba saba tugulibye kubana. Obake liba kadogo. Tugulibye kubana bakadogo chemba saba. Tukwatagane sergeant jita temwetula ko moyogere ko jemuna ko mukusirika ntwa abantu gamba tusirike okusirika kitufu toyogera kibi yogere chikuyamba ekiri mu government yola chiwakolerera toka ina chota kolerera kaina chiwakolerera singa bachikuwa sirika bwata bakuwa dole wadebo kuogera kumanga wabona apo zinenga onsali badenga sija nechi ndita kubanti kwendi ndi matafali omuntu ya Rwanda Matafari. Singa naliko nangi wentu denti wano banteka u. Sari chingkuri. Afadhali mzee atukorele ye chintu chimu watu ite chankwanzi. Atukani tipa nangu mwezi gundi mnakuza mwezi yu tipa vita ni mwena. Oba kadogo tipa vita ni mwena. Vita ni mwena. Vita ni mwena. Vita ni kadogo. Tugendeke chankwanzi. Abasolo tuko lako webali. Atuite yu nakurumu watu gani mjemu singa neke chankwanzi. Nibana ganti muri vanji nti. Kamiti nge kaba antu bibiri. Amaina bo wiche munga abuzo omuko omwambuli mtamwe da chikezes njagalo omburi chi oyitambuli omburi ebonjalo omburi ebonjalo omburi da chikezes satu satu le mundu awuli abana chibana amugamba je muzi ba amugamba ebintu bisatu byamanyi abana bo wajja maje bali baluwadde baluwadde bachi basirim bafa abana bo wajja maje bali bafa batafu ba mitwe bagwe dalu balalu balalu Boyogere kirungi ogenda mu category ya repo kati tokizwa kuogera atinga fe munsi ko twaina gamba kali open protocols munga tokizwa kuogera byo nacho bora bye esazi ne kitaliwo umaje tokizwa kuogera ngoli serving officer ubanga oli majeri bwensobera kobere officer eyeri yabo bogerera kobere officer niyo eya umula kobero mumaje yadego ya umurebweru yogere HP kandi civilian oli civilian abodi civilian gende kera ku soft kate discharge yo page 6 egambetia page 6 egambetia page 6 egambetia government yeri bekweta agira eri kuyita ate baba ku umuza government yeri bekweta agakoje na wali wabali na certificate nga bagamba yo services are no longer required Yes. Oyaba yagobobobobwa rwempisaze. Webali atenga ba umula bulungi. Anti category zili start. Banali wano bana nasaze banali nani nge gundi zabo zilike ebintu ebinga. Sajina nasaze mere. Ninga yebuza. Nzo omuntu eya umula bulungi kijja kiti okuba nga certificate yange eriko gundi yange is no longer required. Ekintu kya jabo kiti. Wali wabamu ababirina. Batu kugenda enakasongola nti okola training basobola kugenda kwa isomali olutunula kuguni aga muganda wa aha gwedayo kategorizo zaaliwo okay first three phases zaaliwo kategorizo mwalimu under medical
under age o ne discipline then zari satu zezo and yoku na yali voluntary zari nya kwali kone voluntary kachisinzira wagenya makategory medical waita mu medical board yaliwo wali mulwadde in discipline waita ngamba section commander bo pisatolina shulira over age wale kanti oli mukadde under age over age oli mukadde mumula yani voluntary yagalide kati wagenda ota oli mukategori ate pe bajulizango bujulizanga ati bajulizanga banga banji baulira bulizi nti nze nesanga nawe kategori kati yemu yate sagwa mubiye kategori ziri te bakuandikira ko bibi naye kati oli yesanze obusanzi nti jangu wano anti kati yalinga indisciplinary immunity kati nga bamusirikira nga bamumanyi kati wakati komiti bwe yatula te bakuhulira wasigala okola emirimu mpaka onaku olusembayo bakola ganti guni discipline yo munange kututte discipline yo kututte bansibulire abana yuga namba samba sibula na imwe bali nyimwa dia kunda ba nyinte kigana kubalikira kanamba namba yange ya simu 0751596603 namba yange nkoze side ni line yemu ya Airtel sina line ndala bakadogo banange mbatumide nyumba sabira mbere mirembe mukore wabula mukore temutula nze nsiba matafari nekolera matafari yange namba yumba awo wendi Kale atrapo mlunzi omkulu yoyo Lance Kopolo Semagulu Joseph neri nyanno lwenso so diulire Semagulu leo nasazimere goyogedde ko twali wamu twali wamu Nsazo ya atero kujja wano ni tuwaya twali na yemu sera mkwano gwange nyonyo atero kujja wano ni tuwaya mu konsonge ezenjawo atrapo mlunzi tude mu mlundi omlala mubere bulunji mwelalala Somereri nate kateko umwana umu magezi. No kutia mukama. Agape Christian Secondary School e chungu mukono. Jobo mutuwala. Somerolia one elevo. Eriaba wala nabalenzi. Erangali somesa arts ne sciences. Lia wandisi wa ministry yibia njigiriza. Erangali inane UNEB center number. Science ne computer laboratory. Ziju devi koze sebua. Erangaba inebia mikono. Sakebi obulimi nobulunzi. Endebi lila yabana nunji. Nebio kweri indabidi guru guru. Anti-security cameras. Weziri kusomero. Bafa kubitone bia abana. Okuita mkuyimba ne Balina bursaries okuva mu America nembu akabaka bwa Buganda. Agape Christian Secondary School basange echungu mukono ochamira ku Bank of Africa kilomita mune chitundu ngo otuse. Bakubire ku noti musanvu musanvemu 214-592 oba noti musanvu 554-552 498. Agape Christian Secondary School, trust in divine providence. Agape Christian School, that's cool.